industry. Film industry ngetandika uyo mu kubaso bazo nyifirize zasokera ddala so industry yo mu kubagitandika era Zubairi film ngene kugitandika nga tuva mu kike nge film ngene kubaso yo mu kubagitandika ddala Allah kusaba mpanga ze emyezi ebibi bebana zimbe somero lino nyo Ramadan abadde musajja mugezi nyo That is even better than the Sansa. When the office don't seem to come and agam my child, Jacob to go to the Sansa. Number than you know, at a narrow walk in the car with Zavan. No, one day you said a single one to run to Kalidamo, but who didn't design you. Omukuru Faruku, a government in Munumba, and you were at the Sam Pasamanana. Or you are called on to get it as Okasawa Chan, at the quarter of the city is at it. About the Ramadan, you tell me what you know. Omugambira nti kwega saba saba zina saba na majia na kwa chati kedokola. Na madhani abadda ina talent. Abantu bangere na mchintu nga achaka la wakazi. Neo ni talent ni mademo ye, yenga ye, ye. Wona wona wa mtuwa kila hunga jakole chini mtuwa wabaya. Abadde muwa magezi. Nyoso kuandika skripti yoga mwajiri suvira. Mwajiri mtuwa na mugamba. Aso kwa la vimoko. Nagamba nyo. Same of the Chinese, when you go on the Japanese, when you do the Japanese, so to a moment to go to Kalagan, then the room to see a war one. This will come wavy from the port to Beda, the first Chilagan Kalagana. So to get a post, what it means, you know, what would be in Ganyo. But I'm only a girl, Ramadan, I go fast. That was some Kasha, come on the Ulasa one, but show you my meal, your mother don't take the separate. Ekintu kino kyabayisizza batya era nteekateeka ki ze muyinawo ssaawa eno nga Zubairi famire kitwa tina shukula bonita waliwo nga olwomukaaga nenkya ku sande naye emodi gatugwako kukutaano so nga tugirangidde ekiseera kyabuntu ono dairekita ate tudi naye mubintu bingi n'omuzanyi eri wakuguzanyamu n'olwokuba tuli hasinze mulwadde nesobaki tabadde wakugoberamu Amuli gatu useko, first ya tisi zabu vini, na hili ya shosho kanoviza kubali. Vanga, lama zani nene kusinga shi kwa tukendo kera. Kwa hili noko hili niliza shoko, kwa kurobu mtu. Na tichiko la, tumusha kuwana mani da kulecho na muna mwafumbo. Tugamba kwa hili kwa tukini nilize, tande, kwa tukia ntuwa zani, ya wabu za tiketisi zabu. Noko ugeda kuna avantu kwa hili marungu ya kamile kwa hili kwa hili kwa hili kwa hili kwa hili kwa Najirimu bosa seru mkuma, mwalimu Faruku Mutebi, mwalimu Sofia na mwanje, Ramadhani, mwalimu ale ni kakoza. Nchingo nani mbanga mwuri mkuzanyi, ni mtuwali talaini, etaba deo, na ajituza. Ila tetuta kena kumwela jirako, tetuba ankoni Ramadhani na tetuseka. Tuba tuseka obudewa na uwebi gambe ni mvamu. So tugena kumusura. Ya yungi ya filmu mkasele anga filmu tazili mbosele. Obudewa na genzo mvamu anga kasente mwekari. Evi vana vye mpuyo ze.
ni agenda kufuna ibala byenfuyo ze yabali no kufuna mu family ye yetu chaino bakopa ya Uganda right season three zizanyibwa mu rwamateka agate kwonga tegete kwonga so Ramadan ayinzo kuzikirira ngata ina kiyateka mu nsi olwa enkole mbi eri mu government ya tuwetaga kukwa nchegu mungkola ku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 k
Abantu bwe bafa bazigirira sina maso family zawe ne bazireka nga zimu kuyagaya yes kube bina Uganda obano yatukwa kusoka kugumira na Uganda tenga entertainment industry kufali hawa specifically movie industry atifuli basanyo yes because omuntu okola erinya nafa irinya liri chaalino iraba tu nebakungana abayitirira because okirinya irinya lyazakola kati echo ino chenyu miririza kubanga banji bitulabe na dala bali mbukulembeze nafa nebakube ngumu kati yeringa trend ya galogenda wanu kubanga naye bwabanga Ramadan akoze irinya lye filimu jasembe yo kuzanya yasembe kuzanya mu mwezi gwa 10 omako mwezi yambi enaji atirambe kati kitegeza nti fena tusabe katunda kuba akwade kulinya atoveewo abantu bakwata bakuyayani yirama yirama ya dunia erinya naye ate fuba nyo kuba kuwisi kuba fena tugenda genda erinya lyo lichana muno so ekikwatagana ne family ni wamu nayo ya ngapo sabagana tugenda kola ekijambo sobozi bwa fisi zira kutigenda okuliwa na mwano Farida Mukulu, yangu na foto kugamba. Kwa wedeo. Mchichi wada juu kila kumugenzi. Suna, kitu chukuru wa mugenzi cha wadze na kwa. Kwa mtugula mno wongu. Kanga, matabu wa gani. Nga ine ngombe ya gamba. Kumbuka. Ekigambo bwongo bwokati kibalenga kwa ekigambo bugambe ekiramalaswa. Nera matani abadde wa nkizo nnyo kuteza etteeka lya corporate. Kyannaku nti avudde mu nsi nga ebimu ku bibinirirwa bye bye twatulanga ne twogerako tebituukiridde. Naye ate ekirala ky'Afrika n'abakulembeze abatutwala especially gavumenti ya Uganda. Nti omuntu ayina erinnya nga Ramadan essaawa y'olwaleero yandibadde nga erinnya lye liri equivalent ku ssente ziyandibadde afunaoko oliawo ezandimugoberedde n'abaana be ne basobola kuba etteekawe naye ekyebuuzibwa lwaki gavumenti egaanye okuvaayo okulaba nti eyamba bannabitone especially abafirimu okwawukanako n'abayimbi bajja kugenda bakola ebibu naye abafirimu efirimu ky'ekintu ekiri highly collaborative nti omukozi wa firimu amalo jikola ina jitunda so Ramadan ebiseera byonna ebisinga ng'ovudde mu kuzanya
abadde abiteeka mu kugezaako okutereza akatale ka film naye era kyannaku nti afudde talabye ku bibala ebyetteeka eddungi gye tulina olw'okuba teriteekebwa mu nkola. Afudde alajanira copyright. Copyright ebadde muluma nnyo era ng'agamba singa copyright ekola Uganda tugenda kufa nga bannabitone tuli bagagga naye essaawa eno tugenda kufa bubi ng'emirimu gyaffe tetugyeyagalidde muba copyright. Ekyamazima tesobola mwerabirako. Abadde musajja muyonjo mukakkamu nga yeeyagala nnyo era alina engombo yegamba nze Kagwa Ramadan matovu the great aka kagambo kabadde kankolera nnyo era sibola kamwerabirako.